okulaba nga Bannayuganda babalumya akagirigombe. Salimu Sale Akandunaho George Mumiransanafu, nakutegeeza luli nti kabwejungira Yoweri Museveni yajja, naye njakugamba ebigambo bino nti mpaawo atalikaaba. Kyekigambo kyakozesezza n'agamba Mumiransanafu Bannayuganda bagambe basabe nnyo Katonda era bamanye nti amaanyi g'emmundu n'amaanyi ga ssente akaseera gatuuka ne gakoma. Omukulu Salimu Sale Akandunaho eyaleetebwa mu bukubirire ku kirwadde ekya kansa kye baajweteka ku Jacob Olanya, munnange, ate kyaddukiramu Salimu Sale nga kansa w'ebyenda amutawaanya. Salimu Sale amaze ennaku 3 nga tamanyi kiri ku nsi era ng'embeera ye enakuwaza. Era Salimu Sale baatuuka ekiseera aba famire akanyonyi bakafudde takisi okugenda okulaba embeera omukulu gy'alimu. Naye omukulu embeera gy'alimu giyite gye bayita coma, tamanyi bigenda mu maaso era ng'obulumi bw'alimu olaba maziga. Era ng'omukulu ono abasawo abakugu bakola kyonna ekisoboka, naye ng'embeera ye enakuwaza. Mumiransanafu, okumanya obulamu si bwangu, era nga muganda wange njagala otegeeza Bannayuganda nti omukulu ono bamusaasaanyizaako ssente okulaba ng'embeera yeeterera, naye byonna byampuna nga mpale zaabwe ez'aba 7. Kiki ekiriwo, mukwano gwange, wenkuwandiikidde nga ebyo byonna biri bityo, ate gano gakagwawo genjagala owulirize ogambe mukwano gwo nti ekiwuugulu gwegisheyalinge maama nnyabo, gisheyalinge Seera Beki, Seera Beki, gitambuze, tugitambuze, kubanga njagala okutegeeza gwe mukwano gwange, gwe mwannyinaze, gwe shagaala, obulamu bw'ensi eno tebukwemazaamu. Gwe omusirikale ali mukundaba, obulamu bw'ensi eno tebukwemazaamu. Osobola okubba ssente zonna, osobola okutulugunya abantu, osobola okusalawo naafe, naye ku bulamu obubwo oyo ali waggulu kasita agamba kibe, kiba kiwedde. Muganda wange, gwe minisita wa Yoweri Museveni ali eyo ng'okuba gundikudde, nkugamba wuliriza vidiyo, ogenda kutya. Gwe omanyi jjano Salimu Salakandu nawo ayina ente eziwerako miliyoni y'ente, n'atuka ekiseera ng'amata tagawulira, akajiiko kamu bamugamba nywa ne bamu, naye nga tekikola ki, tekisoboka. Gweomanyi Salimu Sala agabadde agaba ssente wali eggulu ebisawo bya ssente n'awa abantu okutuuka nga muganda wange banoonya omusawo ajjanjabe. Muganda wange, kikyoyigamu ekyo? Okumanya ebintu bizibu, okumanya eno ensi nzibu, obulamu bw'ensi si bwangu. Gweomanyi Yoweri Museveni okuleka emmundu ze Uganda agende wali agambe tukoze tutya? Gweomanyi kyekitegeeza? Kati nno nkugamba, Katonda ono osobola okwetegekera ekinolowooza ne Katonda n'agirinnyamu. Ate bino Bannayuganda okubonaabona kwe mubonaabonamu, essaala ze musaba Mukama aziwulira. Kaakati njolekera mu bitundu eby'Ebugerimaani. Awo nno njagala muwulirize, era gwe w'emmeeme entono, vidiyo mukwano gwange gyesonyiwe, kubanga okomba essowaani eno ginuuna kyekiriwo kati. Saliimu Sale Akandunaho ekirwadde kimubala embirizi, era nga mbategeeza nga mumanye enkoko y'omutamiivu kati yafuuse enkoko ya mutamiivu. Era nga drone eŋŋamba, drone eŋŋamba gwebeera ku standby nkuwa amawulire, naye bw'otunuulira ensonda ezeesigika waliwo ekitagata nti kiki? Bw'otunuulira ensonda ezeesigika, drone bwempeeresa amawulire gano eŋŋambye mu mirasanafu waliwo ekitagatta nti kiki ekyo? Wamale kumira mpeke zino, kubanga waliwo ekitagatta. Awo olina ossaza mumiransana, waliwo ekitagatta. Omusajja abbye eza Operation Wealth Creation, n'agaba, n'alya ssente eza Operation Wealth Creation ng'alinga ali eza kitaawe. Omusajja n'ajja n'atulugunya abantu mu nnyanja. Salimu Sale afuuse Salimu Sale. Banka ya Uganda, ssebo, ng'otuuka eri eggulu n'atuula wali, embeera n'emutabuka. Omubaka Nakaseke, nkulamusizzaako. Honorable Paul Lutamaguzi Ssemakula.